Ono bw'aba azinira mukama gwe bw'oba oyagala engoye zo n'obutaddugala tebimukwatako yajja ono neyefuula neyevulungula n'akola atya nindako mukama akukoledde biki mukama anzimbidde budde ku lusozi musumba nina obujulizi saasoma nakuma mu kyakusatu naye saatunulira butasoma bwange ne ntunuulira katonda abaali bakwala nti bugingo teyasoma ffe babatimaye twandikoze tutya nyongera okakasa abavubuka ebikere tebibatiisa kunywa mazzi mujje tunywe waliwo ne nabanga otadde omutwe wansinga engalo zikubisa bigere waggulu pulo si bw'ati bw'addayo ewaka tulina toyiretisa ennungi ezirimu ebinaabiro ono yasalawo ajja n'engoye ze mu kisawo ze yajjiddemu ezo ziba zikoma leero n'azikubya nga b'omulaba yenna kati n'agenda eri n'anaaba tulina washrooms ennungi mulimu awandi yawulwanga wa binaabiro nayambala bw'abaddayo ebudo balaba landloodi ng'akomawo mukama yankolera n'ebirabanga ebyokusaga ngo ngamba kisoboka omuntu ataasoma okubeera omugagga banka teyagala diguli omugagga tebaagala buyigirize bwo naye ndabye katonda nga nne muzeyi wange looja waŋŋumya nazimba ekyengera ne ŋŋamba mukama kati ŋankoye wano kati ekyengera wa maduuka waaki wa mizigo nemugamba kati olina abapangisa ewe wali ne ŋŋa kati mukama njagala budde ku lusozi era wembeera wano ndi wano budde ku junia wano amaka gange ngalengera eri mu baminisa ninaanye abaamagye ninaanye aba olina security yabwereere nadde njagala amasanyalazi waggulu ku lusozi wadde omukwano gwange omwafande nanga muto wange omuliro gusula waggulu ku lusozi ewo ali wansize muli waggulu ndabye ekisa simanyi wenyiza kyongera naye ekisa ekisa weekiri roja obadde okyagamba kaki enjiri yabalaluke musumba nali mpita mu kusomoozebwa kwotamanyi muwendo naye enjiri mukama katonda yakuwa omukisa musumba teyina mutwe gwa njiri gwoleeta wano netakolera bantu nze balaluke moloka ze mulabe ziriko balaluke ekipande emabega ekirevu emabega zange nazigula mu mbeera yabalaluke mu lutalo olwo lwetwalimu nga tugenda egundi enjiri eyali ebugembe musumba navayo n'obujulizi naye nali mpita mu mbeera naye banange mbabuulira abalokola abali wadde obanga obadde oyita mu mbeera eringa efaanana etya katonda mwali mu lutalo kkiriza oyite mu muliro ofuuke ow'omuwendo bonna abaava ku ttanuulu ne bagwa si ba muwendo gwe ow'omuwendo ali wano mukama bawe omukisa ompadde emmotoka waguze bannange nga nsanyuse omukyalo ono okuva lwe twajja wano abeera mu kkoona eryo obadde ng'ojjera mu takisi ne booda tezikubangawo oko buli lunaku zikubawo okuba ondaba olinga atajja bulungi ku booda yebasibwe katonda akuwonyeza booda weebale yesu olw emmotoka eno mulinnya erya yesu ngiwaddeyo eri katonda ngiwadde ku gange gennyini mulinnya lya mukama ffe yesu toliddamu kulinnya booda oba kulinnya takisi n'abennyumbayo ojja kuvanga mu mmotoka ng'odda mu mmotoka ng'ova mu mmotoka ng'odda mu mmotoka okutuuka lwolifuna gye batavugirangamu ddala wadde mulinnya lyesu webale kwagala uso prayer omazeemu emyaka emeka mu uso prayer musanvu ofunyeemu bikina biki ettaka ly'okulundiramu ennyumba ya maama wange ennyumba eyange emmotoka capital million 13
You have done so much for me. I cannot tell it all. Munyize oba musanyuse. Njagala yagala okutapinga amafuta olwaleero. Agatapinge. Njagala lindako, lindako. Bidde mubawulire bulungi babitegeere. Omazeemu emyaka emeka mu house of prayer? Mukama yatandika na kina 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 ki? Najja mu house of prayer 2015 nga sina wadde nusu, nga ntunda akadaala k'ennyaanya, nenyingira mu house of prayer n'amaziga n'ennaku n'ensiiba okuva omwaka ogwo mpaka guno, mpaka we najoininga obusuubuzi kati ndi musuubuzi wa produce. Natandika n'emitwalo 5 kati nina million 13 nzimbye amaka gange, nzimbide maama, nguze ettaka ly'okulundiramu kati naguze emmotoka. You have done so much for me. I cannot tell it all. Narekere choka house of prayer n'onkambwe nnyo. Nsanyuse nebulijjo ndaba butenye nnyo. Omuyaga ne gukuba gwe n'osigala mu kafooko wali, muyaga ne gukuba gwe n'osigala mu kafooko wali. Kyojje mu Katonda okikuumira mu Katonda, kyojje mbasawo gy'okikuumira mbasamize, ebyange nabijja wano mbikuumira wano. Narekere.